Patri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Katonda wange nzikiriza ng'oli wano kusinza kwagala n'okwagala kwonna okw'omwoyo gwange. Nkwebaza kuba wantonda n'ononyiza omwana wo gw'oyagala n'onfuula omukristu, ate nkwebaza olw'ebirungi byonna by'ompa, naddala kuba onkuumye mu lunaku luno nga ndi mulamu. Osinza nga Katonda omu yekka era omwagaliranga ddala, tolayiranga bwereere mu linnya lya Katonda, olongoosanga olunaku lwa Katonda, otyanga kitaawo ne nnyoko, tottanga, toyendanga, tobbanga, olekanga okuwaayiriza n'okulimba, teweegombanga mukazi w'abandi, teweegombanga bintu by'abandi. Katonda wange mpa enneema ey'okubonerera ebibi bye nkoze leero. Tujjukire ebibi byaffe ebya leero wano mu ssaala eno, buli omu weefumiitirize olabe ebibi ki by'okoze olunaku olwaleero mu bulamu bwo, biki by'oyonoonye mu maaso g'Omukama, ate tumwoke tumwetondere yennyini atusaasire, kuba ye wa kisa era musaasizi, byonna asobola okutusaasira. Wuliranga mu ggwe weenenyeza Omukama olw'ensobi z'okoze, ate naye Omukama oyo alyoke akusaasire. Essaala ey'okubonerera. Katonda wange mboneredde nnyo ebyo bye nakola ate nga ggwe k'obyagala, bw'obadde onnyambye nkomye kuno sigenda kukujeemera. Katonda ggwe mulungi ennyo, wa omukisa ekereziya wo n'abantu ab'ensi eno ne baganda bange ne mikwano gyange n'abatanjagala. Kuuma bulungi bakulu bange ab'eddiini n'ab'ensi, kyusa emyoyo gy'abantu abatakukkiriza naddala abali mu nsi muno. Komya abavudde mu ekereziya wo n'aboonoonyi, nyweza abalungi, tuusa bulungi abali mu lugendo, jjuna abaavu n'abanaku n'abasibe n'abalwadde n'abazirika. Sonyiwa emyoyo giri mu purigatooli, otuwe ekiro ekirungi n'enneema ey'okufa nga tukwagala. Amiina. Kitaffe ali mu ggulu, erinnya lyo litiibwe, obwakabaka bwo bujje, by'oyagala bikolebwe mu nsi nga bwe bikolebwa mu ggulu. Tuwe leero emmere yaffe eya buli lunaku, tusonyiwe ebibi byaffe nga naffe tusonyiwa abatukola obubi, tutaase oggwa mu kkemebwa, naye tulokole mu bubi. Amiina. Mirembe Mariya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu, nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Mirembe Mariya, ojjudde enneema, Omukama ali naawe. Oli wa mukisa mu bakazi bonna, ne Yesu omwana w'endaala naye wa mukisa. Mariya omutuukirivu, nnyina Katonda, tusabire ffe aboonoonyi, kaakano ne mu kaseera ak'okufa kwaffe. Amiina. Nzikiriza Katonda, Patri omuyinza wa buli kantu, omutonzi w'eggulu n'ensi, ne Yesu Kristo omwana ali omu yekka, ye Mukama waffe, eyali mu butuuku lwa Mwoyo Mutuukirivu, n'azaalibwa Biikira Mariya, n'abonaabona ku mirembe gya Ponsiyo Piraato, n'akomererwa ku musaalaba, n'afa, n'aziikibwa, n'akka emagombe. Ku lunaku olwokusatu n'azuukira mu bafu, n'alinnya mu ggulu, atudde ku ddyo wa Katonda Patri omuyinza wa buli kantu, alidde okulamula abantu abalamu n'abafu. Nzikiriza Mwoyo Mutuukirivu n'Ekereziya Katolika omutukuvu, n'okussa ekimu okw'abatuukirivu, n'etusonyiwa eky'ebibi, n'okuzuukira okw'emibiri, n'obulamu obutaggwaawo. Amiina. Essaala ey'okukkiriza. Katonda wange nzikiriza nnyo eby'amazima byonna Ekereziya Katolika by'atuyigiriza, kuba ggwe nnyini yamubuulira, toyinza kwerimba naffe okutulimba. Essaala ey'okusuubira. Katonda wange nsuubira mu kisa kyo ne mu buyinza bwo, ng'olimpa enneema mu nsi, ate enkwata ebiragiro byo, olimpa obulamu obutaggwaawo mu ggulu, kuba ggwe wabitusuubiza, otuukiriza nga by'otusuubiza. Essaala ey'okwagala. Katonda wange nkwagala nnyo n'omwoyo gwange gwonna okusinga ebintu byonna, kuba ggwe oli mulungi ennyo, omwagalirwa ddala, ate kuba njagala abantu bonna nga bwe nneeyagala okubeera ggwe. Amiina. Essaala. Ekitiibwa kibe ekya Patri n'ekya Mwana n'ekya Mwoyo Mutuukirivu,
nga bwe kyali olubereberye na kaakano na bulijjo emirembe n'emirembe. Amiina. Ayi Mariya ow'ekisa, jjukira ng'obwetta n'obwetta tebaawuliranga, nga waliwo omuntu addukira gy'oli okumukuuma, ng'akuwanjagira okumuyamba era ng'akusaba okumuwolereza. Nange nno Ayi Biikira mugole wa Biikira nnyabo, nzirukidde gy'oli nga nkwesiga bwentyo nzize gy'oli neevunisa mu bigere byo, nga nkaaba olw'ebyonoono byange. Ayi Nakigambo, owulira okwegayirira kwange, olw'ekisa kyo ompe kye nkusaba. Amiina. Essaala Biikira Maaliya gy'ateesammula. Ayi Mariya kabaka wange, mmange, nze neeyanjulira gy'oli nga siina kye ndekayo, ate nkusingira omusingo gw'okwagala kwange, nkusitulira amaaso gange n'amatu gange n'akamwa kange n'omwoyo gwange, nange nkwekwasa nze n'omulamba. Ayi mmange omulungi, olaba neerimbise mu ggwe, naawe nkuuma, nzibira ng'omuddu wo owuwo ku bubwo. Amiina. Essaala ey'okusaba obutukuvu Yozefu omutuukirivu, omukuumi w'ababererevu era kitaabwe, okubeera obwesigwa obutaddirira Katonda yabukukwasa, obutukuvu bwennyini ne Yesu ne Mariya n'abukwasa ne Mariya nnyabo wa Biikira olw'abateeso abo bombi, Yesu ne Mariya abakulembera ebyagaana byonna. Kwegayidde okwesengereza, mponya buli kigwagwa kyonna, mpe n'emmeeme etaliiko kabi, n'omwoyo omulongoofu, n'omubiri omutukuvu, ndyoke mpeereze Yesu ne Mariya nga ndi mutukuvu ddala. Amiina. Essaakalamente ettukuvu ennyo eriwanukira ddala mu ggulu, tulitende buli kaseera, tulyebaze obutata Yesu, Mariya ne Yozefu, mbawadde omutima gwange n'omwoyo gwange. Yesu, Mariya ne Yozefu, musuulanga omukono mu kaseera ak'oluvannyuma ak'okuzirika kwange. Yesu, Mariya ne Yozefu, kutuke mpola nga muli kumpi okunsanyusa. Yesu omuteefu, omwetowaze mwoyo, fuula omutima gwange ng'ogugwo. Katonda waffe gwe byonna, Katonda waffe gwe byonna. Essaala ey'okukkiriza okufa. Katonda wange nzikiriza, Ayi Mukama Katonda wange, nzikiriza okuva leero buli ngeri yonna ey'okufa gy'onjagaliza nfeemu. Enfa eyo ngisiimya wamu n'obubalagaze n'obulemu n'obulumi bwayo byonna, bikkiriza nga siwalira era nga nsanyuka kuba biva mu mikono gyo. Amiina. Ayi Mukama waffe, obudde buwungedde, beera naffe tubeere naawe. Essala zaffe ozisiime era oziwe omukisa. Amiina. Bamalayika baffe abakuumi mujje mutugobeko. Bamalayika baffe abakuumi mujje mutugobeko Sitaani. Katonda abakuume, Omukama abakuume, tuddamu nti naawe akukuume. Essaala eya Mikayiri, Ssaamalayika Mikayiri omutuukirivu, Ssaamalayika, tuzibire mu lutalo, tuwonye emitego gya Sitaani ey'owettima, tukusaba nga tukwesengereza Katonda amufuge, era naawe omugabe w'eggye ery'omu ggulu, Sitaani yo ne bamalayika abo bonna ababi abasaasaanidde bonna mu nsi okuzikiriza emyoyo gy'abantu, ku lw'obuyinza bwa Katonda basukkize mu muliro okutazikira. Amiina. Katonda wange, nkwegayirira ekiwummulo kyange kye ŋŋenda okuwummula kimbeerere kirungi kya mwoyo gwange na mubiri gwange. Ayi Mariya omubeerevu omutuukirivu, nawe malayika wange omukuumi, n'abatuukirivu mwenna abali mu ggulu, mutukuume mu kiro kino ne mu kaseera ak'okufa kwange. Amiina. Baganda bange abalungi, essaala ez'akawungeezi zimaze okuggwa, ate twagala okulaba nti mu bulamu bwaffe twongerako okulaba nti Omukama ayongera okutuwanguza n'okutukuuma mu buli ngeri zonna ez'obulamu bwaffe, era tusabire era tweyongera okwesabira Omukama ayongera otuwanguza, ate tusobole okubeera ddala abawanguzi mu bulamu bwaffe. Ayi Mukama Katonda Kitaffe, mu kyo ky'olwaleero twongera okweteeka mu mikono gyo kubanga yeggwe Katonda, yongera osisinkana buli omu kyo ky'olwaleero. Okwagala kw'otwagalamu Ayi Mukama, n'owaayo obulamu bwo ku lwaffe, omusaayi gwo gweyongera okutukuuma, gweyongera okutuwanguza. Mwoyo wa Katonda yongera okutulambika, ate nga bwe tulindira Pentecost, Mwoyo wa Katonda abeera naffe, otuwanguza embeera zonna,
Omukama oyo tukwagala, beera naffe, fuga mu bulamu bwaffe. Mu kiro ky'olwaleero gwe kennyini obeere naffe, otuwanguze. Omukama bawe omukisa, abakuume, abatunuuliza amaaso g'amakkakkamu, abasaasire, akyukire gye muli, abawa emirembe. N'omukisa gwa Katonda omuyinza wa buli kantu, Paatri ne Mwana ne Mwoyo Mutuukirivu, gutukkeko ffenna, tegusigale naffe emirembe n'emirembe. Amiina. Omukama abakuumire, baagaliza ekiro ekirungi. Yesu, Mariya ne Yozefu babakuume, ate n'abatuukirivu, naddala Monica omutuukirivu, Gertrude omutuukirivu, Benedicto omutuukirivu, Anna omutuukirivu, Katarina Owesiye omutuukirivu, Rita omutuukirivu, n'abatuukirivu ba Katonda mwenna, Macrina, Maria ow'Emisiri, Alex omutuukirivu, Charles Borromeo omutuukirivu, n'abajulizi abatuukirivu mu Uganda, batusabire. Mu linnya lya Paatri n'erya Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina.